kamunga agolokoka mbulira gwemuze nawe mulindwa otyo nambuze simu yo mulenzo oyo munno obwevuganga obale baweleza ako message najiulira weisengo mukazi omukuru bwako latosoma message yeyo otyo kwata simu ogendo ofukamire wali omugambe mwami wali wakweleza message aje somere kubeba yiye waba muchinabiro kakati gwe mulindwa nawe simu ya nambuze bwevuganga weisengo musajjo omukuru bwako la kwata simu osome message omanyeche baba gamba ari kuyo madwa abana bangu ale tugende bwana bangu tusibe tugende bwana bangu senga wabana sulami senga wabana sulami sulami Nembere wa Allah lukumi nerukuza jana kumiezi kasera kanu njakusawa mukirize abana bano bagenda kuleta bilabo ngabe nabagambye nti ebima by'omuzungu bizibu okamala abengoma nabawadde kumukisa owettaali jangu owettaali jangu njaga tukowa nettaali nga ebatete njakusaba owettaali osembere katumojja omukeeka gunagwo ogukwate buyita Allah abantu bwe tugenda okutambuza ekituufu ekisigaddeyo owettaali njagala okwebaza abaana baffe bano kubanga ekyamazima ensonga bazikutte bulungi era Even after all these years, we just now got the feeling that we're meeting for the first time.
We're smiling, but we're close to tears. Even after all these years, we just now got the feeling that we're meeting for the first time. Mwana wange senyimba njagala owerekere mwanyina zo soko cho muwala wange bamulete sebo kitange tweyanziza tweyanzege mpulira kyamazima okyogedde lunye mpulira bwe twabadde tujja wano kitange twasookedde mu kyaddondo mumasekati era taata twalese obusubi bulange mukadde kano kennyini katutuuke taata mpulira Checho vali mwencho kambaleke Chwa no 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 Mwela mwema sanje mkuu Na ya ena Kwa chisana wano wana Kwa unia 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 Ni kusasi wa chie nyao Na ya ena kwa wano kwa no Kwa sasi ni wana Kwa wano wana Mwanyina zokomyeo era njagala kutegeeza nti waliwo embeera wetuuka nga yeetaaga okwebuuza ate betwazimba kkubo ate nga
Bino bina bina mukola mbadde ntambula tambula nganda ba TV zimpita ko ndabi wano Delta yetala. Esebo. Eddamu neddamu linemanya nti buli kye mukola mu kikole nga mumanyi. Esebo. Ndi buna abate munachanga muli ku Delta TV. Nga tuli ku Delta TV mukulu. Nyo kukamala. Nga tuchiwenga leri mu ngabi. Obadde ina chogamba. Sebo kitange. Mpulira. Bwe twabadde nga tujja wano twasokedde ku mutalo omulungi. Abenvubu baaterezaawo emmengo. Mpulira. Taata twasanze obusubi bulange. Bakubira engalo. Kasita twabagambye nti tujja mu bakulu nga bazzukulu ba Nsereko Namwama. Mpulira. Ne batugamba nti mulina ekiwandiiko kye mufuna buli ssabbiiti. Weewaawo. Sebo kitange ekya ssabbiiti eno baakitisse ffe tukituuse mu mmwe abakulu. Kubanga mwakyerabira. Njagala mwennanga mulaba kubaa bwino yeewuuyo kya mwaka guno. Bagamba nti obwakabaka bwa Buganda, Buganda twezimbe. Saalongo sebuli badiriisa. Tukwebaza mu linnya lya gavumenti ya Ssaabasajja olw'omutima ogwagala obwakabaka. Obuwagizi bw'omwaka guno n'ensimbi z'owadde eggwanika eziweredde ddala. Ekyebbeeyi kya bbeeyi kabaka takola accountability. Ate oba balina gikolera ye. Omutima ogwo gweyongere nga Mukama bwana abakusobozesezza. Omukono gwa Katikkiro Charles Peter Mayiga Katikkiro ne muzzukulu wa Mugema omuwanika w'enkuluze. Iva Nagawa Mukasa nekujirako omwana bwati bwalabise abali okumpi era mumwongere engalo kubanga obwo obululu bwowulya bulaga ndi 0000 eziri kuno esebo taata mwe musinze mu muji guno mu mwaka guno amiina taata otyo sebo kitanga omulenzi oli mulindwa mpulira muzzukulu wa Lubega Nsamba Konge ebuwanda mu Mawokota mpulira era sebo kitange mu mbeera efaanana bwetyo weewaawo naye akiika embuga buli ssabbiiti ee bwe mbadde nzija leero otyo twasoose naye ewaffe emityana otyo naagala tuyite emmengo mpulira leero yakiise bw'ati naye nga n'enkya addayo obujulizi nenga nyingi esebo mwana mulenzi naye afaananye bw'ati ebigambo byebimu byebyo buno Buganda tetugenda kukoowa Buganda twezimbe era mwana mulenzi mumuwe engalo kubanga naye alabise bw'ati era kitange mu ngeri y'emu mpulira baatugambye tumuleete yeewuuyo agerekera Obuganda ye maama wa Buganda na nyini kisakate mami sanga lya mbogo na nyini simairo abaye njagala kubategeeza ndi kumukolo guno mama nabagereka Sylvia najinda kwali era kamuwa kafowano kitange batwabadde nga tujja ebyawandiikibwa twabitegedde mpulira kubanga Katonda yatonda enseeno ye yatuwa abakulembeze otyo yabakyusa otyo yajjawa abakadde otyo yateekawo abapya mpulira yatonda obwakabaka mu nseeno mukulu nkuleetedde kabaka wa Buganda abaye mukkirize ndi ku mukolo guno kabaka Ssaabasajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri kwali muteeka kumpi ne maama era taata we naleese jjinja Erias Olwazi mpulira akaliba kenga katandikibwako taba otyo sebunya bwamusota nantasongwa mulunwe mpulira ekiryo sawulande kimamidde Obuganda mpulira kumuliza nyira mu bwengula mpulira nemmanya nti ayina ensi gy'alamula Kitange nkuleetedde ekyapa kya Buganda ekitongole endaga nsalo girese bagenda ne babyogera mbu simanya saba mooli otyo nze ninze bateekewo ne saba dirisa naye nze amasaza ngaleese n'abagakulembera abatuufu omwana wange wanika aleese endaga nsalo ne kya Buganda bwetyo bwefaananye mwana wange twalira abakulu kati Muwala wange Mariam Nambooze njagala otunule eno Mariam Nambooze ke manyago oli muwala wa Saalongo Dirisa Sebuliba oli muzzukulu wa Isa Kawuma eyebase Kasana Mukyaggwe oli muzzukulu w'omugenzi Siriimu Mabirizi eyebase Kasana jjajjaawo oyo akuyunga butereevu kuwesiga kubanga ffe tetuyina mutuba akuyunga butereevu kuwesiga jjajjaffe Kawuma ewasozi mu Mawokota era nga njagala okutegeeza nti n'owesiga waali wano jjajjaawo Yinginiya Badru Male Mabirizi gwenja okusaba abawuubireko mu mulabe muwala waffe Mariam Nambooze oli muzzukulu wa Namwama ebuwama muwala waffe Mariam Nambooze omuziro gokkobe akabbiro kaama omubala waguulidde dda era abakkobe mwennawe muli njagala mbawulireko abekkobe
nga mukuba akalolo n'engalo. Mwana wange omulungi ampeseza ekitiibwa Mariamu Nambooze, tukuzaala n'omukyalo omulungi Aida Mirungi ow'enjaza, era bakojjabo we bali, era babaddo, era bakubire mu ngalo. Njagala kutegeeza ekyenjawulo ky'olina n'ekyenkizo ky'olina okusoma kwe tekutwewulira bibyo. Nti bino byonna by'olaba mu maaso go birabo byo, era nga kitange ebyavudde mu bakulu banne abaakera kannawankya ne bazaala muto wange ono Mulindwa. Otyo? Mulindwa tannawoza ssente zigula bintu bino emyaka 18 agiwezezza tutuuka wano. Mpulira. Era ebirabo bino bikulembeddwa ekirabo Ssemalabo muto wange akituusaawo nga bwe ŋŋenda mu maaso. Mpulira. Ng'ekirabo ekyo Ssemalabo ssebo kitange ky'ekiraga obunyinyiitivu bw'ensonga eno. Mpulira. Mwenga bwe muli abakulu muliraga bakulu bannammwe abatali wano nga bababuuza omwana Nambooze. Yabagambye nti ffe wano bwe tufumba tetunoba. Mwana wange obirabye ebintu bino nga tugenda okubirya batukubye enkata. Enkata tujawuddemu emirundi ebiri, ekitundu kisigadde wano waffe, ekirala bakitutte. Bw'obanga ono bw'osookanga kubinoonya byombi n'olyoka odda wano. Era ssebo kitange sijja kukudda kumalira biseera nga bano abalamuza endiga mu katale. Agenda n'agisongako n'agamba, wandimpaddeyo naye nga yaswala obugulu, n'omubuuza otwala yakulya oba yakusamba budongo. Kkiriza ebirabo bino si binojjolemu yadde n'akatono. Mpulira. Gw'osinga okubiraba mukulu obiraba biraba ate omanyi ebirimu bwona obanga obikebedde. Mpulira. Kitange nja kunokolayo kimu kyokka. Kitange ye ntebe ya taata kubanga omulenzi ono ayagadde ajje taata mu lwokaano lw'entebe ey'okulwanira. Bakkansala bonna abavuganya balwanira ntebe. Mpulira. Abavuganya ku bubaka bwa paalamenti balwanira ntebe. Mpulira. Abavuganya ku bwa pulezidenti balwanira ntebe. Mpulira. Entebe tekutika Gaddafi yali agituddemu ana mu ebiri naye ng'alemeddemu baamuggyamu na ssasi. Mpulira. Ozin Mubaraka yali amazeeko 3 naye okuva lwe yavaako alwalo olw'okumuggya mu ntebe. Mpulira. Lole Babo yali amazeeko 2-3 yali alemeddemu mpukunga gyakulemberera nti ye tavaako. Mpulira. Bano be nakulembeddemu ensonga bagimanyirwako abajogerera mitima tebagyatula. Mpulira. Mune Muzeeyimmu avuddeko, aluddeko nnyo Muzeeyimmu. Osulawa. Ngamba Muzeeyi Mugabo ow'ezimbabwe temundeetera bizibu. Essebo mukulu. Obadde ontiisizza kubanga. Essebo kitange. Ebyafaayo biraga nti buli mukulembeze atandika n'emmu. Ssebo taata. Bwe batamusindiikiriza tagenda. Muhammadu teyagira waneeno. Essebo taata era mu mbeera eyo. Gundi ono yasigala. Saba okulaba ku mukaaga ba ssebo kitange Nambooze. Njagala okutumayo omulimu. Essebo taata. Era nagwo njagala nneme kumalira budde ng'aziikula abantu b'e Bududa mu ttaka. Atuuka mutya mukulu? Ekyamazima aba abaziikula abajja mu ttaka naye nga ne gy'agenda obbaza era mu ttaka yennyini. Tukigatta n'engalo eno taata. So nga mu mbeera ensiraamu obaoliawo kyandibadde kyangu nti abo wali mu bandi bayise ne basaalira busaalizi ne bagambye ekyo kiwedde. Essebo taata. Naye mu nkola y'ebyobuwangwa ate oba oyina okujjayo. Weewaawo taata. Abantu balabeko bakasenti weewaawo. Essebo. Weewaawo. Essebo. Mwana muwala ono mbadde njagala bw'aba ayina obubaka bwe obwawule. Ye ate osooka omwawula asooka dde ekikyusa oluvannyuma ate ndyoke nkuleetera omukonga bwo. Eyo gy'olaba nsawo yo erimu ebintu byonna by'amanyi by'osinga okwetaaga. Mpulira. Naye ngambye nti akwegayiridde bw'oba osumulula ensawo eyo ogisumulula ng'oli bw'omu ate wekka omukwano gwammwe guleme okumansukira abalala. Mpulira. Ku nsawo eyo akuweererezaako leeta ogwe Nambooze. Oli Mulindwa agambye nti onyirira. Otyo? Oyaka. Uh-huh. Oshanana. Uh-huh. Omukuba. Hey. Olina entunula agamba gwe. Ngenda ntandika okukumatira musajja gwe. Era ssebo kitange kkiriza. Mpulira. Awo nkomoddenze nninze muko yekka byonna mbikwanjulidde. Akaseera kano nazzi kuno yenga omwana ow'obuwala kubasalako ebintu ng'atudde wano. Essebo taata. Kale mwana mu akaseera kano nandyagadde bw'oba oyina yasobola okukira. You're driving me crazy, me, crazy. Wasikaba nga malayika amanyo ge gatukulaga chabawo gatunyiga yali akukubirangako buli lunaku nakati lwota gikubye webikoma bakuyamba nakwata bimwogera ulikikanda kala kukaluigiza. Bagamba when I saw she would eat a woody sleep, but it was it. But Gamba did it, said it could be. Never could come to the house.
njagala nkuwe eddakiika bbiri ssatu kubanga ekyamazima nga bwe nabategeezezza mukyala wange omumbejja namugambye nti omukolo gugwa ssaawa 12 nja kuba nkomyewo naye kati zii zino ziyiseemu naye tewali buzibu kantereeza amaka gammwe ngaagange bwe gafa ani nja kusanga agenzi taata omulenzi wuuyo amukwasa mubutongole eddakiika essatu nyingi era omulimu ogwo gutambuze kubanga ekyamazima wankiise mbuutiti oba firiji enzungu sikyakulengera era bw'ati amaze okumukwasa bamuteerako oluyimba okudda mu kasolya kale basenga tugende emulago vamuzamugula awaayo enkoko bwe bawa omukyala vamuzamugula kale sooka omukwateko mu ngalo nga studio zadda ku zero kale bwato n'agisumulula amagulu olw'okuba yennono abasigadde bayasigadde mukwasa esooka bazijjeruzira bwati asembera wantadde wano embuuti tisikyakulaba era taata nganyikwanjulidde edda byonna bigende mu kasolya nsenkaggale w'olukuŋŋaana luno omukolo guno omwami twakawuki nokumumyuka omwami bashiri saabiiti zubuka mwanditwanudde kubanga mwe mumanyi sitowa za wano zonna ey'omukaaga ey'omusanvu n'ey'omunaana mwe munaasalwa gye binaalaga kubanga mugagga munnamwe waali wali eri alaga ate taata tukwebazaako kimu wanyweza sekyulite mu maka gano era nze nkakasanga byonna bigenda kutuukayo bulungi mu kasolya ekyamugagga tabulwako mulebeesi bwatyo n'agamba mukwasi sebo mugongo kwasa enkoko eyo nkusaba ompe mwannyoko mutwala afuuke mukyala wange omwana mulenzi omumaka zindalo wanaaba agisiimye agambe nti enkoko ngira sooka omwongere endala n'asiima lumu mwongere endala baliwa bano ekyekeyi kiba kya bbeyo mugagga tabulwako mulebeesi mumukikule mukobo oba tolina kukwatirako emugiteeke mu nsawo y'ekkooti najamu era omanyirawo nti eri mu byuma teriŋŋanda ekookolima ssaawa zino ajja gitwala ewa kiso namwongera endala abaaye mumwanule eziba zisusa obungi ozitamu n'azigobedda mwana omulenzi suubi mutabani wange njagala omuwa enkasuka bigambo mpulire nga muye mutabani waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh ayogedde bulungi kubanga ekyamazima eriyamu lyamu enkoko ku maca olweggulo n'amufunamu n'endala mugende amumuweerede ddala ono nesimani asinza okusanyuka era nazzikuno ga omutwalo gweguwasa esebo taata ebintu ebigenda mu sitoo ey'omukaaga obigendereko era okakase nti buli mwami mbakakwali bituuka gye birina okulaga aba ebintu ebigenda mu sitoo ey'omukaaga mwanyinaze nambozi kati abiwerekere bwato era genda kayimba akogolakola kitange nazzi kuno mu buganda omukyala yawasibwanga mutwalo mpulira era gwasinziiranga ku ssaza omuntu gy'ava ye omutwalo sebo kitange mu ssaza ly'ekyaggwe gwabanga gwa muli ye ebuddu gwabanga gwa mbugo mpulira esingo gwabanga gwa busimo mpulira esese gwabanga gwa byennyanja otyo ebulemeezi gwabanga gwa nswa mu ngeri y'oganda nazzi kuno omukyala yawasibwanga tulya nnyama mpulira omukulu mukwase tulya ennyama atuwa ennambozi mutwale abaye mukube engalo kubanga omwana mulenzi atembese bulungi ensonga eyo tuli ennyama ye anaalaga ensi yonna era taata nazzi kuno mu buganda mpulira tuli ekuziro omukyala yawasibwanga tulya sukaali ye omukulu mukwase tulya sukaali
atuwa mwana omuwala mare mtuwale. Mwana setulia sukari mtuwale mwala wangu. Elata hata monsimu wawe ya vada sangeye. Mbulila. Omuchala ya wasi wanga tulia munyo. Mbulilese. Tuwa gene kete. Tuwa sazo munyo. Waye tulio munyo batuwe mare ya mtuwale. Mwesoka kamo zangu yizo kamala. Era kitange nazi kuno mu Buganda omukyala yawasi wanga tuli ansimbi mpulira abasajja abaganda bakimanya nti awali sente buli kimu kyangua yeah. Era kata tuliza mukadde kano mpulira omwana omulenzi ono kaweye tuli ansimbi kubanga jajjawo yalitungudde kuchuuzi yeah. Nalimu wajafune mujja banasobola okukanya bakubireko mu ngalo wange chama zima obamu tobulungi mule so mutwalo. Era kitange kiriza wow. Tata ono alina omutwalo ogumugwanira ng'omukulu kasita avaamu ekigambo n'agamba mwesalire naye mwandirowoozezza ku kino kwasa tata omutwalo guno kubanga twesalira ne tulowooza ku kino nga ebigambo byo bwe yagamba mumulese luno olubaati olulaga ebifaananyi kitange kuno kwajja okulabira emipiira gy'ebika mpulira ekkobebwe liriba lituuse ku finals aba esayizi esingayo obunene sayizi gyetuta giant tv gye balese naye tata emboozi musabeemu yokka mpulira lireme kutuukako nanga binga bwe gwali oguwedde nga bineetwala Hey. So mukulu kwatyo namukwasa bijja kuba bigambo bye ekyamazima ebisinga omungi yabyogedde nga tuli mu kasolya ekigambo kimu kyagenda okukolawo ng'amaze okufuna ebintu ebyo byonna agenda kuba wa Sara yokka era bw'atyo namukwasa nebbaasa ng'emperekerezo y'omutwalo mpulira mukulu wange oli musajja muisiraamu tukussaamu nnyo ekitiibwa naye bwe bituukanga ku paasa weeyisanga kikristaayo na kikatuliki baba werekera abantu ne bagamba nti ettaka mu ttaka evumuvu soda mu cupa ebbaasa mu nsawo ensonga ezo zonna nga ziwedde esebo taata kasuka bigambo njagala ogikwase mukulu wange weewaawo taata okubeera ennungi mu nsi yonna nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh waalaikumusalaamu warahmatullahi wabarakaatuh tweyanziza nnyo tweyanzeege byonna nga bwe twakusaba nobeera ng'otuukiriza era nebbanga lyonna lwe tubadde tukolagana naawe tusiima nnyo tukugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya allah era nga bwe twakuzadde kati ng'oli mutabani wange neeyanzizza nnyo byonna era kati oli mwana mu maka muno wulira engalo ebigambo loza binasingako awo abimaliriza ze mba mwemba nnavuddeyo ddayeekubiraawo mukose bulungi okukamala abaye omwana mukubireko mungalaleese omutwalo gw'ekika kyaffe mbeeyo mpulira omwana omuwala mariyamu omulungi londo obwenkaniddeawo mpulira era tetuyinza kumutwala tutyo tujja kumutwala mu bufumbo bwa nakateeka mpulira era nga kitange tubeebaza kubanga bwe twawandiika ebbaluwa esooka ng'esipa okukyala weewaawo senga yakkiriza ne tukyala eyokubiri ng'esaba okwanjulwa mpulira abakulu